Waliwe chifana nye chitambula kumikutu jimukwani la wala. Chila ganti kampuni ya Peak Fair wamune ya naitiru zagadewo business zazo wanamu Uganda. Chindwe chitani soko gizaba na Uganda wama. Kampuni ya Peak Fair yatandika wanamu Gwanga. Mulukumi mulu endachi na namwebili. Ateyo naitiru yatandika anga ya Nyanza Textile Industries. Mulukumi mulu endata na mwena. Mubisera bya bafuzi ba matwale. Chokeni oluvanyuma mulukumi mulu enda chenda mukaga yaguliba kampuni endala eitibwa Southern Range Nyanza Limited. Sabiti yewedde kampuni omuli ya Peak Fair ngene manyiddwa nnyo mukukola ebintu ebikozesebwa mu masomero wamune ya naitiro ngene manyiddwa nnyo mukutunga engoye zalangira mu butongole nga bwe ziggadde obuweereza bwa zone mu Uganda. Olwaleero twogeddeko ne musigansimbi omuto era omusomesa w'ebyenfuna Sebufu Ismaili n'atangaza kuzimu ku nsonga ezivira kuba musigansimbi okulemererwa business wano mu Uganda. Abamu kituufu bawithdrawingira ddala n'ava mu business olw'okuba yakolagana n'omuntu amuyunga ku gavumenti n'aba nga ye teyeetuukira kati omuntu oyo omu asobola yakuyimirizawo bwe oyimiriddeko bwasala wundi ne business sijja jongerayo tegenda maaso. Abalala bakola enkola ey'okukyusa business ezo ne ziva mannyagano ne zidda malala. Sebufa agamba nti bamusiga nsimbi bawuddisi babayisi ba bbulooka mu gavumenti ababasuubiza ensi n'eggulu ng'ebagenda okuweebwa buli kimu kyokka gye biggweera nga balaba bakolerya bwereere. Ngirizaawoluba mbeera wakati wa bamusiga nsimbi bateekako ogwakulizo. Uruso kwa kulizo obo time netu kanga msiga nsimbi ulita cha msobola. So ni wesa nganga akodi na mkunigirizi wa na amala na asala kukala business. Na hiyo wabako lagane government direct. Habaji hudi na mkunigiriza. Mmusomoza. Wabula atona kukulumide government okutitibya musiga nsimbi. Ngaba nubatuka na ukwewe taka. Liba wayongo musingo mubanka za kuno. Neziba wa sento kutandika o business. Chitaliku muna Uganda. F1. Nubo ina magezi, nubo ina byosobola okukola, nubo wabisoma, nubo wakulotya, nubo watu ina sente zibitandika. Nga munansi tusobola okutandika, tusobola kugenda maaso. So wesa nga abantu bangi balemeredde okutandika olw'okuba nga talina kapito. Naye ate ye omugwira wajja afuna ebintu ebyo byonna. Gavumenti emuwa ettaka, emuwa okyanya okugenda mu bbanka yeewole sente okubeera nti afuna byonna bye yeetaaga okusobola okuyimirizaawo omulimu. Ate gwe munansi we tafuna. Kino Sebufu agamba nti kibakosezza bbonga omusiga nsimbi abaakuno kuba be basinga okusasula omusolo mu gavumenti. So kitegeeza nti bw'ompata kisolidde wa myaka esatu wa myaka etaano gavumenti oba tonakyokoseddwa kubamba neeteekateeka okusobola okutuukiriza ebigendererwa byange eby'emyaka ataano eby'emyaka kikumi nga nkuwa omusolo ate ne kampuni ng'ekula. Kati agala gavumenti ekwateko bamusiga nsimbi baakuno nabo basobole okugaziya akatale k'ebyo bye bafulumya. Wesanga tusobola kuvuganya na muntu alina factory eri wafe akawumbi ka sente nga gwe factory iyo ya milioni abiri. Zino size kampuni za bamusiga nsimbi esoose okuggalawo wano mu ggwanga nga n'endala nnyingi zaggalawo dda wabula abasinga bakyesigamya ku lumbulegero ekirwadde ki COVID-19. Ekisookera ddala kya nnaku kyeraliikiriza nti kyasenkenya nnyo ebyenfuna by'ensi eno. Kiyenji Moses, Deuta TV, Amasukkulumu.